Atama tuchadachi na ye amaze nafa. Omukulu Bobi Wine avuddeyo n'abika ku PROJOURN Media ategweyo na josinzira okubanga kumukutu kwali twewayo kubanga tukuwa update zona ezigenda maso mu ggwanga eria Uganda era nga bulijjo na gamba video soka nga nojilikinga ate mwatu ne tweyongerayo nentumira ku baana abali e Jordan, abaana abali mu Qatar, abaana abali e Saudi Arabia n'abaana abali e Bahrain na yonna gye musinzira okubanga mawulire gonna mugafuna bolonji bagamba ekintu kimu mwebali nnyo mwebalire ddala fetwe wayo kubanga ate tugaba tusako ate mwatu kyaddaki olunaku olwaleero bantu bayitirivu nnyo abasobodde okubanga bava mu bulamu obwensi eno tulabye obubenje obw'enjawulo ate mwatu olwaleero ate era kyaddaki n'amawulire genkuletedde gegomukulu Bobi Wine bwavuddeyo n'agamba nti waliwo ate eyafudde ng'ono si mulala omukulu amanyiddwa nga pose makula semogerere ngono ye mutabani wa muzeyi Bobi Wine gwe bakyalirako emabega kawo omukulu po kawanga semogerere atenga naye mwatu yatuva ku maaso emabega kawo wiki ntono nnyo eze tukubye omugongo era mu mbeera yavuddeyo n'agamba nti I'm very saddened to learn of the passing of Mr. Pose makula semogerere son to our late elder muzeyi po kawanga semogerere who passed on recently. Nagamba, it is such a tragedy for the family. Let's all pray that God comforts them at such a trying time. May he so rest in eternal peace. So omukulu bwatyo bwatuvudde ku maaso omukulu oyo amanyiddwa nga omukulu amanyiddwa nga Paul Ssemakula Ssemogerere era nga naye abadde mutabani wa Paul Kawanga Ssemogerere eyamusookayoko weeks ntono nnyo emabega update eno omukulu Bobi Wine yagirese naye nga tugamba like nga commenting nga era subscribing.